Kwebazaho Melodies Choir olw'ebigambo by'ababulidde omwami n'omukyala ono teko kwebaza Salo Munyombi ebbanga ddene mbadde nga nkuwulira ku Impact FM naye nga sikulabangako Katonda nange akinkwedde bw'obanga olina video njigulira wano nange yange nze nsooka nengisasulira ddala neŋŋenda nayo bw'obanga togirina nja kukozesa obuyinza obwampeereddwa oddemu oluyimba nze ndwekwatira ku ssimu yange obadde tolabanga Eddie Kijambo wa Dream TV kakati nange nze yenze obadde tolabanga Eddie Kijambo mu lyato ly'abaagalana ne Mami Eva Katereka obadde omuwulira nange mbadde nkuwulira kati nange yenze naawe yeggwe Mukama Katonda wa Isirayiri ng'otukoze obulungi bungi nnyo Mukama Katonda wa Isirayiri olwaleero Dream TV ne Impact FM yekutte omukolo guno mwana wange Talanta okyatudde
wano n'abavuma abasajja nno mbaagala eno zemba buulira omwana bamubuulira Joani bamubuulira n'abantu bakunaabanga eyenga mulabye n'abeebunaayira n'ajja n'abasomoza n'abatwalako Joani mmwe nga mulaba wano eyali akolanga apooyi nga mulaba kati nga mulaba embaga etuuse mujjamu ensesa munyongere nga labangenze mbabuulire tomanyi omwana bamubuulira ab'omumeseja abange mukome kati abantu yasi munnange zikome luno ab'omubaalu wa maama mukome kati munnange afunye munnono nga mwenna mulaba abaali baagala Joani okumweddiza mumulekere Joseph yamusobola wamma atandika engoma abaana nze mbabuulire tomanyi omwana bamubuulira ati omukoleka Dabira wa baba Dabira wa mama Dabira wa kuchimatu Dabira wa baba Dabira wa kuchimatu Dabira wa mama Dabira wa kuchimatu Dabira wa mama Dabira wa abembala kalulu sikawulira esinyera nabo kubana yabashoni namwe sibawulira basala omwana omweyagalire Dabira wa baba Dabira wa mama onange ndaba kukimwatu nzabakole ndaba kukinamwe walala ndaba kukimwatu Dabira wa baba banange Dabira wa baba banange ndaba kukimwatu Dabira wa baba banange ndaba kukimwatu Joani munnange nowuliriza mu nnyumba y'abala omwattu temuli kkubo muli munyenyakyalo oyo nno yaniriza kabeere mutonyonga ze nno yaniriza kabeere mukadde ng'oli gwe yaniriza abawala muwulira empisa embingi ezitagambika ababo bwe bajja mukyala nga weekala ab'omami bwe bajja olwo nga weekunya empisa ndibaaba ezo Dabira wa baba bannange ndaba kukimwattu abeeno ndaba kukinamwe n'abeeno Dabira wa baba mubuulire engalo mubuulire omwana munyongere engalo mubuulire owange olwaleero lwakedde wulira ze Dabira wa baba munnange ndaba kukimwattu Josefu munnange nowuliriza omukyala munnange era yalina akisidenti oyo omufuna emmere gy'okulaba ngeno kimulagira gy'obeereyo mukuza nayo munyongere engalo abange nze muwulire zomanyi omwana abamuwulira Dabira wa baba Dabira wa mama munnange ndaba kukimwattu ze Dabira wa baba ndaba kukyalakyala y'abaami bannange ndaba kukyabange abange Dabira wa baba munnange ndaba kukimwattu Dabira wa baba munno wanyiga tomukayanye bwakusima omukugu gusumulule bwakufulumye bweru gwe kuyingize bwayite mangu tejeramirihe Dabira wa mama Dabira wa bange bannange ndaba kukimwattu Dabira wa mama Dabira wa baba Dabira wa mama tulina abazinyi twayise nabo tulina abagoma twayise nabo tulina abazinyi twayise nabo tulina abazinyi twayise nabo tulina abagoma twayise nabo ingandi abazinyi twayise nabo abagoma twayise nabo omwana yongere engalabi nyabula nzire wayongere ensasi nyabula ndabe wayongere bungi ntambuza ndabe omwana wakatono tambuza ndabe aleti munnange sinakulaba aleti munnange sinakulaba maama w'abaana tambuza ndabe maama w'abaana tambuza ndabe Suzanne munnange tambula ndabe Suzanne munnange tambula ndabe tekisi kyamwogo bakikonyoga kyama mutalata ndishimera kyama mutalata ndishimera kyama mutalata ndishimera mutamuze mputu nyakulazine mutamuze mputu nyakulazine timwera bangeze ndigatuwaye timwera bangeze ndigatuwaye munyongere bulema
kati buli omu waali emmere mukyala Joan yafumbye omwami yaguze n'afumba buli omu waali agenda kolaki kulya terere so tugenda kusooka n'abagole bagenda tukulembera ng'era omufumbi w'abeera kweri table then abasigadde tugenda kubasitula buli omu tugenda musitula mu kitiibwa kye tovaawo kalira Joan yafumbye omwami yaguze kama b'omukisa and your faithfulness each day. I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your grace. And because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out in praise. Imela, oh, Imela, oh, Kaka, oh, Yekerua, Imela, Who am I, Lord? Who am I to sing your praises? Who am I to worship you, Lord? Who am I to worship you? Yeah. Now I'm in the Katonda gwe muba mwekwasa yeka mumwekwase yanaabalungamyanga bulijjo. What a happy day, omutonzi kimwebaze Yesu gawe kute yetayiwa talika abantu Yesu webale mama nsimbi webale remagano mama webale Yesu neno to say webale kumkuza binji binji mwepise webale kumponya mbuza anyayino mukwano anyayine kisa aninga ebigambo byeye ebigambo obulamu nga kwe And made a way. To enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your song, Lord. Never sing your song. Yeah. But the sacrifice on Calvary's tree Is the reason. is the reason I can Cry out today. Imela. Yeah, yeah.
my Lord. Esayo n'abagole baffe bayingirawo era bano abayingira bwe bati nja kusaba Ssaalongo Nnyombi bamwe omukyala mujja kubanyaniriza n'oluyimba olwo mujja kubanyaniriza n'oluyimba olwo no taata alyoka ayogere Ssaalongo Nnyombi omusaba njaga kusaba obeere nga weeteeseteese bulungi nnyo oyo gwolaba ye munnange Jose Cuba. Simanyi obalaba. Simanyi olaba. Mwenda bagulumu zimeeri mmwe. Mumanyi nti bino bya mikolo si bya ddala. Ebya Joseph bya ddala naye byammwe si bya ddala bya mukolo guno. Otyo njagala okwaniriza Ssaalongo Nnyombi n'omukyala. Otyo ebalinya otyo asebali bajja tugatte engalo zaffe twaniriza abaana babakomyewo nate katugatte engalo zaffe munyambe abamaze okulya twanirize Joseph twanirize ne Joan abakomyewo nate nebaza Katonda otyo Ssaalongo Nnyombi bw'amaliriza omuzindaalo ogukwasibwa taata atuzaalira Joseph.
na inaileka bino kusima wele unyalisire kulinda umusoleri wase Moses kutosi n'umukhana wange ule kuba wele mbao sinyala shakhole khata. He takes this opportunity to thank his son for God have kept him for that time. Kane ngobole yesime chachi kulwe khulwela Moses n'umukhana osebulayi. He also takes that very opportunity to thank Moses, not Moses, it is Joseph. Joseph. Yeah. Na kane esime basakowase unyalisire khukhunindila omwana osowekhana wanyalisa khufumbirwa n'umusoleri wase Moses.
Yes. You go ahead. Kani esime basekosonya liseyo kumbo muhanose wafumbirwa numunana umusorerose Moses. He also thanked his close father-in-law for having kept his son. Na umwana wose Moses Joseph asalibwa mubapa wewe mabunga fobiano siku kasihonzo. His son Joseph Tosi is born by the parents called Mabonga Joseph. So ndi musanga afunabi ubone ndi basakwa wambero mwana wowe hana wetire angoas. He's very happy for that opportunity whereby he was given that son to come and get married to his family. Sikane mbeni bikali humbuka inota. He will not have much to say. Akali kupilisa omusoreri wange. And he just tells his son kulinda umuhana wose bulayi. To keep his son, his wife properly. Ali akanile bakeni betsimande tyosi. Let him welcome all relatives in both sides. Akalolela lubeka lutwera ta. Not looking only one side. Mukane balirwana. You love your neighbors. Ngani mukana kimyoyo kenye mwabeni. As you love yourself. Na isi mekoni political leaders be area ino. He thanks all the political leaders of this area. Wanyala kukwakanira mwakulinda. Thank you for welcoming us and keep us. Sinebilira ni batehi bakujanja bilenda ta. Even those caterers who cooks for us. Mwanyala nabi. Thank you very much. Akalisie mbako sonyala wakani kata. Without a hoe, you can't talk. Nilo esime mai ulindile Moses. He also thanks the mom who kept Joseph. Wanyala wamulinda bulayi. Thank you for keeping Joseph. Sikane mbama lilembu kata. Will not take time. Nkumilisho musoreri wase Joseph. He tells his son to be patient. Kukwikhala nomukhana wose bulayi. To keep that daughter. Khandunge khakwile uwikhalilika. If something drops there, be patient. Ukhatimilako khangu mwakhala sana ta. Don't rush and you get annoyed with each other. Iso mukanihi mbele Asmani Khabunze. The person who has been talking is called Khabunze. Papa wa khabiri uwo musoreri wase Joseph. Second father to Joseph Tosi. Mwanya lokhundekeresa. Thank you for listening. Isona amile mbale. He comes from Bale. Mwanya lomwanza kanina. Thank you very much. Wela abambele tsikha bikulu. Muchi wagonja abatanajja eno kuba mu ngalo. Nebaza omwana wange Joana. Omwana oyo yaŋŋamba taata bwe sigenda kuva wano nga sikuletedde mwana munnange. Era ekintu ekyo akituukirizza n'aleeta mwana munne. Era kati nali nina omwana omu kati nina abaana babiri. Era bannaaye nebaza nesekwebaza bonna Mwami Joseph okuweesa mwala wange ekitiibwa. Webale nnyo, webale ddala. Era ewange kati ofuuse mwana otambula nga butambuzi ng'oyingira buli weoyagadde. Era okugambamu akatono muwala wange oyo ayinamu akantu ayogera mazima. Era bw'oba omunyizizza ky'omunyizizza tasirika oba kukibwegera akugambirawo tugundi onkoze kino na kino. Era njagala omukuume era omulaba taliiko wadde olubale. Njagala omukuume bulungi Kutosi Joseph. Era weebale nnyo buli kimu kyonna ky'okoze. Banne neebaza abantu mwenna abazze ku mukolo guno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era nsaba Mukama we mujje abaddezeewo. Era mbadde nsaba mpene ku muganda wange. Bano nga bwe mutulabo wano ffenna tuli bataata. Ate ekyewuunyisa era ekyamaanyi nti ffenna bwe tuddiŋŋanwako. Ono yadda kunze nenzira kwono waliwo n'omulala naye simanyi oba alazeewa. Mwali mulabye
kwegamba ffenna bwe tuddeŋŋanako naye bannange kutosi kyokoze webale nnyo webalire ddala neyansisa nnyo baaba sijja kudda mu bigambo byabaaba byayogedde nga mbiwulidde naye buli ali wano mwagaliza kubeera mulamu bulungi katonda amuwa obulamu omwaka guno n'emyaka egijja mubeere balamu baana bange kyembasibirira kwe kwagalana ewali okwagala buli kimu kyanguwa bwe munaaba mwagalanye buli kimu kijja kubanga kitambula bulungi era waliwo akayimba akagamba okwagala kukira byonna Yesu Kristo yatwagala tumwagale yatwagala kale n'olwekyo n'abantu mwenna abali wano bwe muba n'okwagala buli kintu kikola kitambula bulungi nze nja kwongera okwebaza abo bonna abatodde nga bwagambye abo bonna abatindize eŋŋendo abo bonna buli kimu kyokoze oba owadde magezi oba mu nteekateeka yonna oba miitingi mukama yabakuddizaawo abo abatindize eŋŋendo abavudde ewala waliwo abavudde ebuwama waliwo abavudde emasaka waliwo abavudde ebule n'ebweya mwenna tusaba mukama abazeeyo bulungi era twongera okwebaza baganda b'omugole omukyala abo bonna bamulabiridde abamuwerekedde abakoze kyonna okulaba nti alabika bulungi bw'atyo mwebale nnyo mwebalire ddala ate nja kwebaza ab'esayidi eya mutabani nabo abatodde kyonna abakwatidde awamu ne babaako kye bakola omukolo guno ne guggwa nja kwebaza n'abatimbi bannaye abatimbi mwebale kutimba ekifo bannaye mukiraba kya mulembe nnyo era mwebalire ddala kulabisa kifo kino nga kirungi ddala byebyange naye sijja kuba waggulu nga soogedde nze amannya Ntege Mathias nga nkolera mu kampani gye bayita Dynafarm kampani eyo ekola bya bulamu era ate nekola ebyobulimi era nekola ebyobuyonjo era eyagaliza buli muntu yenna ali wano okubeera omulamu omulungi tuli ku kitebe kyaffe ekikulu Kamukamu Plaza era nyongerako na kino twetaaga abakozi naddala abavubuka myaka 18 okweyongerayo waggulu tubeetaaga abavubuka bangi basomye tebalina mirimu naye mujja kujja ku Dynafarm tulinawo be tuyita bayanga brad abo tubatendeka ate ne baba ba mugaso eri eggwanga lyaffe yeyo Dynafarm abagimanyi mujja kutegeeza abo abatagimanyi oba bammemba nga bali wano buulirako oyo munno nti Dynafarm nungi nnyo akazindalo kankaweeko taata wange taata omulala mwana wange Joan nze gwolaba wano amanya gange nze Saalongo Sseŋŋendo naye mwana wange Joan essanyu lyotuwadde saagala olikomye wano ku mbaga njagala emigula eyo gy'oyambadde ebeerengako ku mutwe so si eveeko ku luno olunaku lw'embaga mwana wange Joan sijja kukuutira bigambo bingi nnyo omusajja taddibwamu nkusaba okkirize ofumbiddwa omwana wange owokubiri kuba kati mufuuse babiri omusajja abeera musajja era ekyo kikkirize nnyo bw'ona okikkiriza ojja kufumba owangaale ng'ebiwangaala ndowooza obimanyi ekintu gundi kyawangaala mwana wange sijja kwogera bingi akazindaalo kankaddize dijje
agende mu maaso olw'ebigambo bataata bye bayogedde bassebo ne banyawo batukoze obulungi bungi nnyo era nga njagala okuleeta omwana omulenzi ono Joseph okukima ebirabo byabwe era nga babuulire kubanga ewammwe gy'oli olinayo omwana namagoye ng'afuukuuka olususu manye ebulungi nnyo ekibiina ekigaba ebizigo ku bwereere katugende byabazadde Joseph tukwate mu ngalo abana obirona tugenda kusala keeki bataata omwana wuuyo ajja okunona ebirabo by'okusaidia mmwe Joseph anona ebirabo bataata Joseph anona ebirabo Bravo. Kind of I like it. Joseph. Shake the hand with the bearings. Era anunye ebirabo. Katuke katukanguye. Ako katukanguye nako batata bamama. Tugere side eri. Kakulu. Alika, Joseph Alika. Chenchu.
Sorry, guys.
School fees okusoma nebisabo olusite balina ekyokulya okukyama okuba titinkanya yayiya ensulako n'ebyokulya omukyala basirika bakola bajigirizibwa bakola independent woman, African woman. Oh, Mushara. Singa Simuchara. Singa Sasoma. Singa. Singa Saisa. Simama. Singa Sakula. Singa. Singa Simuchara. Singa Sasoma. Singa. Singa Saisa. Simama. Singa Sakula. Singa. Yes. Very smart. For all the things that you have done, I'm grateful for your love. I give you the praise. I'm counting my blessings. Just can't keep it to myself. When I thought that he has done too much, oh, Jesus, give me the praise. I'm counting my blessings. Just can't keep it to myself. Bano batandise okufaanagana laba akayiino akono n'akooli. My God. Buga, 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 buga. Muneetere. Vale, bakoze eno. Okay. Nyaga kusaba Joseph ne Joan the Jazz omunkwatire akambe ako mukankwatire wate kaliwo abakoze high table simanyi kukola. Okay, bakakute yakubala nange bwe nabala okutuka kwemu namwe munasala wanika mbangao obalabye akono kabonera akalagado bajja kukoleranga mu emirimu gyabwe. 5 4 3 2 Yes. Okay. Muzikirize yakaza kusebera ate newa mbezi munyambe. Celebration. Okay. Hey, celebration. Yes. Better what than you want. Yes. Joseph. With your way to Sokolo ne mukyowulira nga kyekimugwanira. Kakwasho. Kakati naawe mulonde. Mayina engeri gyamusaasiramu. Odyo omugute.
Mpuliriza tugenda kutandika. Nze kasita omwana asooka okumalawo ekyo kigenda okutulaga lava esinga obunene eriwanyu. Airani alisinga okukaaba ng'omwana atambudde n'amwayo. Otyo tutandika. We are going. Kwala. Madam, abange. Bravo. Agaya. Kiki. Babano. Ebanani, agora tuko. Kashonaro ya Atalanta ntemuzanya. Otyo. Basobole banyabo Katonda atukoze obulungi bungi nnyo nno bonna basobodde olugendo okutambula obulungi kati mumaliremu kanako katugende otyo mumaliremu ako tugende tugabule nzikiriza bulungi nnyo nga ebibendese bulungi nnyo. Nja kusaba abakola kaitebo bansibire bulungi nnyo buli kimu gye kigenda omanyi nti okigenda wano kale mujje muyambeko tugende tugabule tusooka saidi eyabazaala kale wakiri Pasi Joseph Segawa ankubiri wakiri amakungula oba kiki abakubuza Chris Evans atukola obulungi naye bagenze ewa tata bagenze ewa mama. Bagabula tata ne mama. Jaksaba swani yetambule bendi abala mujje tugabula oludda. Waliwo ebigambo ebigenda okwerekera
ko ebirango ebyo bigera kuba eri abagole bennyini amaze okunsibira munzikirize basonde banyabwekyoani n'omwami bajje batwalire abakadde ate ab'oludda olwokubiri era Joseph bwakomawo agenda okutwalayo keke wa mukama we ku mulimu kubanga nayo era mukama we yabadde wakutugamba ebigambo wano naye in the interest of time kiyinza okuba nga kiyinza obutasoboka naye kati bali ewa taata bali ewa maama bali ewa senga batukoze bulungi nnyo mwana wange mutabani wange Sejuma mu background njagala kusigala nga nkyakuwulira senga onsanyusiza ekifaananyi ekyo nogyetikkira ddala bulungi nnyo ako kankoledde olunaku njagala kuyita omukirizi basole banyawo kwase abantu bano omuzindalo beebaze bagabezi nateeka ezisembayo nga bino babimaze okubyogera ayinayo bamate ne bagrooms bagenda kuweebwa ekitabo kyabwe munzikirize nyanirize omwami n'omukyala Dennis natwalira eya Pastor Kaiwa nayo bagitwaleyo bagitwale era yamaliriza ebigambo gatusitula omuzikiro ogwo waggulu tujja kuba tumaze okukiwunzika Okay. Wano gwange twakoze naawe ansanyuse nnyo okulaba otukubidde omuziki omulungi we kutuuka ne mukasaaniiko nekokwebaza abafumbi baffe abakimbi abamates bonna ne bagrooms bonna na buli mugere nalina kyako nekokwebaza abasumba abamba ne batala njaga kwaniriza mukwano gwange Joseph ne John bajje boogere ebigambo bino era olubiwunzika beppa ositula busikiriza ntwako awo tujja kuba naffe tumaze okuwunzika ensonga kati nze kankole bwenti kambakwase Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kama waffe Yesu yebaziwe. Amina. N'essanyu lingi nnyo. Sirina bingi byakwogera naye luno olunaku Mukama yalukoze. Era ekitiibwa n'eteera byonna mbimuddiza. Nsaba mumpe omukisa nti neebaze Katonda kuba waliwo ebintu byokola nga tobisuubira naye nga bw'omwesigwa kisoboka. Omwesiga kisoboka. Era ntwala omukisa guno okusiima mwenna abazze olunaku olwaleero okutuyambako okutuwerekerako okubeera ng'abajulizi nti nze Joseph ne Joan tuli bafumbo neyanza mwebalire ddala. Nsiimira ddala Christian Fellowship Church kubeera wamu naffe ne mutatulekerera
kuva we twatandika paka olunaku olwaleero era ntwala omukisa guno okusiima bakadde bange kumpi sonda zonna eza Uganda ziri wano, abavudde Mbale, abavudde Kamwenge, abavudde Mubende, abavudde Ibanda, abavudde Jinja, abavudde Chagwe, abavudde Mpisiimira ddala, mwebalire ddala, mwebale. Nsiima ne bamaama bange, mayinze nakula nga maama siri naye, naye nga bamaama abo basatu abali awo bankuza ddala kwe kubeera kwange wano, era bakola ekisoboka. Maama naye wadde yafa, mwebaza nti yanzaala naye nga waliwo abantuusiza ku lunaku luno, abantuusiza na wano wendi saawa zino. Mwebalire ddala. Joan nkwebaza, webale kugumira byonna ebiva we twatandikira, byonna ebitali birungi n'ebirungi, webalire ddala nonzikiriza, era lwe lunaku luno, era ndayira nga bwe kiri nabeeranga naawe mu bubi, webabeerangawo ensobi, nsaba tugikwasaganye tugende mu maaso. Mwebalire ddala lunaku luno, sina bingi n'essanyu njereere. Mukama abankuumire, abawe omukisa mu linnya lya Yesu, amen. Oh, praise God. Amen. You will excuse me, I will use English because I'm not conversant with Luganda, though I hear it well. The guest of honor tonight, Joseph and Joan, your best man and lady of honor, the groomsmen and the maids, flower girl and the big boy, invited guests, parents from your side, parents from Joan's side, your friends, all these, and everybody here in your own capacities. Allow me at this juncture on my own behalf and on behalf of all OBs and OGs and friends, talk brief words on this, and on behalf of all OBs and OGs and friends, talk brief words on this very occasion. I think it's God who has fulfilled this, because you have prepared it for a long time, but now it has realized to the true reality. Let us clap hands for God. Ezongalo ntono mwongeremu. And this time round, let us clap for Joan and Joseph, who saw to that we are special and they invited us to be here. There are many people who would have wished to be here, but they are not here, so we are the chosen few. So Joseph is my OB, as he has said. We did not study in one class, but we studied from the same school, and I was ahead of him. So briefly, what I want to talk about Joseph, describing him, you talk about his character.
is a person who is sympathetic and empathetic. Muntu wa kisa nnyo. Whether you have a problem, you tell Joseph, Joseph will pick it up and do what is necessary to be done. Joseph is hardworking. Joseph loves and is lovable, has passion for people, old and young. Joseph is trustworthy. Joseph has integrity. He respects himself and he respects others. And I think that integrity will also be extended to Joan, I have no doubt. If I talk about Joseph during his student time, he was a very good footballer. But don't ask me his number because me I used to play number 13. We have 11 players, the goalkeeper, the 12 so on. Me I used to participate as a spectator, number 13. So don't ask his number, which he played, I don't remember it well. Joseph was a good debater and he knows English. That one I bear a witness. Joseph, when I witness such a day, I'm among the very people that have all the reasons to smile and be happy. He has walked through a journey which is not simple, through sick and sin. But when I saw today being driven in a limousine, accompanied by good Benzes, and the nature of the party you have seen, God is great. Clap hands. I know God paves the way where there isn't any, and I think now the sky is the limit. A few words for advice. There is one time when I attended a party like this, and somebody talked nice words, which I grasped, and I want to tell you. You have been awarded a certificate, meaning that in marriage they also award certificate like in schools. But the marriage school, there is no teacher and there is no learner. A teacher is equal to a teacher, and a teacher is equal to the learner. Meaning that don't take yourself above that you are the one who can bring good ideas for the family. Equally, Joan can do it. And if, when you accept to advise one another, respect one another, I have no doubt you will build the what? The family. Another attribute you will use that will make a good home, not a house, respect for one another. You know, men will need all the time to be above. But me, I'm a leader now. They say alongside a strong man, there must be what? A strong woman. And previously it used to be behind a strong man, there is a strong woman. But now it has changed with the phenomena of gender balance. Alongside a strong man, there is a strong woman. If we bear that, you will also build a good home. This journey, it is not a bed of roses. There will be ups and downs. Whenever you get a conflict, the best medicine is reconciliation, and forgiveness is perfect, whether on the side of a man
or the side of a woman. It is simple but hard for many, and it destroys. And I bear a witness. The pastor who celebrated this marriage talked it, that you have expressed love in your marriage. Joan, you should truly love Joseph. Equally so should Joseph do. If you miss out, then that becomes a problem. And I will not shy to tell you this as a leader. I mediate many marriages, but the major source of conflict of marriage, conjugal rights. If this one arises, you cannot build marriage. They say reward for labor is wage, but reward for love is paramount. I have talked it like that in silence, that children here should not take it, but all the people I think you have taken it with good face. So in the interest of time, Joseph and your wife, you are no longer two but one in flesh and one in marriage. So Joan, right away from now, you are Joan Kutos. From now and forever. Nobody should separate you, because nobody has power to put asunder what God has united today. And we have united. So if you want to separate, you will also arrange and call everybody who has been here to also witness. But God forbid, that will not happen. So my contribution towards your new marriage, my proposal would be that I buy good hens of 100,000 that you feed well Joan, not to have any excuse to offer the services day and night. But when I was in one seminar, somebody told us that we should not make choice for all the people. So I have brought 100,000, it is here with me. It is at your discretion to use what you want, but that's what was at the back of my mind. So the names remains Kakuche Enoch, and currently I'm the town clerk. And as he said, in directory, I'm one of his employers. But this man you see here is the security man, and God has blessed him in that, from security guard, controller, supervisor. He went abroad. Now you have perfectly done your service. One writer said, the rent for living in this earth, for me and you, it is the service you do what? You render. You have rendered good service to this nation, and I think you have truly paid your rent to God, and you are not at fault. May God bless you. May God bless your family. Bless everybody here, and let God guard you like Daniel, favor you like Joseph, biblical, which is directly your name, and save you like Noah. Thank you.